Cuéntalo. Cuéntalo. Abasomesa, aba business abagaiga baina emyoga. Aba kansala abebembezi. Oiro LC1 president yakabaikiriza. Iyo president yakagamba muri babwinyo mufune. Naye ba kansala bamuka. Aba kansala ba district temulimu. Batuku kusanga mumunu okusesema. Ekimu kubyatulese wano lwalero. Kuongera one kubaka kasanti sente za mwe abata nazifuna nenga kumasimu kweziri tewali agenda kuzijjako ekyo kubiri sente webazi sindika ku simu nebazi sindikira ku simu yo tekikwetaagisa kuzijjako kudduka kutambula ngo ina kashi mu ngalo era ebazi kusindikira tugamba nti kebansindikidde akakadde kange kana akamu essaawa yonna bagenda kuzijjako teri asobola kuzijjako. Ekyokusatu, buli muntu alina okufuna akakadde k'ensimbi kalamba nga tetoddeeko wadde ekikumi ku ssimu yo kulina okugwako akakadde kamu kalamba. Bansaba maama tutuwa tenti buli gomboola eyakakumi buli gomboola kozire oda nja kubaweereza tenti naina buli gomboola.